Ebyentambula bisanyalade ku Luguddemu ne Masaka wakati wa Kyengera ne Busega mutawo Oluguddemu bwe Luguddemu ne lusanyalaze entambula. Wetutuukidde mu kifo kino nga wasuuliddwawo bulambe wamu n'okusiba wakagwa okwewaza ab'ebidduka okuvuga nga basemberera ekinnya kino. Kiwaliriza poliisi y'ebidduka ng'ekoleramu n'ekitongole kya Inura okuggala Oluguddemu luno nga mmotoka ezive nateeteete zigenda Busega wabula nga zirina kuyita ku lufula y'Ekyengera ewamanyiddwa nga ku lukadde. Olwa baddereeva abamu okuwalaza empaka, poliisi ng'ekulembeddwa mu DPC w'ensangi Kibane yeegatiddwako amagye okwongera okulungamya eby'entambula mu kitundu kino. Abantu abakolera wansi w'ettaawo lino nga n'abamu baddereeva ate abalala bakondakita bategeezezza nti emyala gye nateete ne Busega egyazibikira gye gireetedde amazzi gano okwetuma mu kitogo ky'e Busega nga ge gaviiriddeko Oluguddemu luno okugwamu. Bonna emyala esatu gyeyambisa omwalogu omu giri ogweri waggulu gwazibiddwa newali mu maaso wano enkuba newetonye etya ne webadde ng'etonye ettaka badde tegafrontinga babagamba aba kisisi uyo mwala kula wa kisisi ya mugamba akulewu babaje bazikulewu bazikuleri kwenda tete kugundi ku kutano singa bebigere kwanga sutukolera wao leka lewe kigere omulaba singago ayo ndebwe zibafuso bili zibulirayo kitegeza toda mumulaba. Bano bagamba nti singa twabawo kikolebwe ekyamangu gamba ng'okuzibukula emyala gino wamu n'okuzimba emigazi embeera yandisajjuka okusinga kweno. Era enkomerero ya byonna awo walaba singa baba tebanguye kukolawo mwejja kweyongera kubanga amazzi agava mu sawa ino ino jakula bati ate waliwo kurake yingiddewo yamaanyi okusinga kwekyo. So gavumenti yandibadde tutaasa nejawona buno obwala buno obutono obulinga obutuli bw'emmese bateekewo emyala eminene gyennyini tusobola osomosa amazzi. Bino byonna bireeteddwa na mutiko w'enkuba afudde mbe ebiseera bino nga gwe bagoba mu ggulu. Batubulidde nti waliwo omwana ayise ku lugwanyu ku ssaawa nga 12 ez'okumakya nga yalinnya awantu olwo ne wagwamu ekinnya waliwo n'asimatuka olwo ekinnya ne kitandika okugaziwa mpolampola. Olaba bw'okawonyaako kaseera kano wandibaddewo ebisinga ku buno obuguwa oli asobola okulabira eri nti wendaga wakyamu. Olwakalippagano k'ebidduka abamu mmotoka bazivuddemu ne basalawo okutambuza ebigere. Kyabulabe nnyo okubanga ekubo bwe balyonoonese ekitambula bulungi jamu egiraba amakubo gatuuka bwakubo. Ku nkulungo y'e Busega mmotoka zibadde lyanda ku lyanda wabula nga bwe batera okwogera nti booda tezikwatibwa jjaamu waliwo wa booda abadde asazeewo okuwagaanya ng'atisse omusaabaze kyokka n'amulindi gula ennuma y'ekigo omusaabaze n'atema omulanga ng'eno bakirabira mwoyawooya asirike. Omwogezi w'ekitongole kya Inura Alan Sempebwa ayogedde ku mbeera eno wabula n'agumya abakozesa Oluguddemu luno nti babeere bagumu okuba embeera ya kutereera. Bwe tuviiridde mu kitundu kino ng'ekitongole kya Inura kireese abakugu baakyo era nga batandise okukola mu kitundu kino Oluguddemu lubomose. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasokolomu.